Muhajidin Sanya aliye na wanda muliro yeah, ayagala motoka yeje bamusubiza okukiriza omusango olumutadde nasaba nyumba yeje bamugambye okumuwa twalina mu nyumba ye self contained diba mu motoka no mulimo agambye bintu bisatu abyagala ekyo kuna kwabadde kumuta kati bine bisatu bamusubiza abyagala eraje no Museveni abimuwe mangu nnyo nga tanda bakuva mu mbeera agamba bayogera abyogera tatamide tanywedde mwenge nti baamugamba avumirire Kyagulanyi mbaba badde abakoze saasimanya basente mbazungu ng'akozesa baba sibe kakati nti ensonga agenda kuzoogera era abavubuka agenda kubalabula muleme kutambula na Kyagulanyi kubanga abalyamu essente mbazungu nti naye bamuwe mmotoka ye gye baamugambye emmotoka gali kwoleka ennyumba luva okwaya omulimu gwe babimuwe bwe batabimuwa ne Muhajidini Sanya katonda yakola hala yakola yuno ka mukuwe bamuntu sizambi fetete mubivavava mumuwa mereye anti mumanyi full figure bakole ebintu byao nakanga kanga mwao nakona mwao era bwachikoze bwato full figure Muhajidini Sanya mtu sizambi mere yono za wandu na mubiro baje babadwa rudda yonaje babade simanyi nenga ja mtu sizambi mere mubikoko kokawo asanya ndabanga atali akakongoko musajja watu Nalyo kayogera ebigambo ne yemala yo Sanya nengamba Sanya tata genda mpola wali wano musajja gubasubiza ennyumba ne mmotoka n'omulimu mubagano bimuwa nebyo buli nakyaka abakali katufunde Muhajidini Sanya mulabe eruzira tubadde abasibe 10 nganya naye nga pulogulaamu ya soloti buli kumakya saawa 12 tugitega era nga tumulaba buli kumakya akeera natutumira natwala ensonga zaffe zitambula so olwaleero excitement eno gye nnina mbadde ssuubira nti ngenda kuva mu kkomera olwaleero aa nze nakedde nga nze mmanyi pulogulaamu zange zakutambuza busibe era nga bulijjo wetubutambuza naye ekyolo nnayogerako nejenifane mugaa muna yogera ne president kuba yabimala wagamba nti mutuufu asobola otusonyiwa betwali bavubuka abeeyiya banneekolera janga batandika okweyiya obuyiya mu ggwanga ne tuyingirira ebintu ebitatukwatako naye kakati tugenda kulokola abavubuka bangi era nsindikira abavubuka obubaka buno buli kasobola okutuukawo kamutuukeko sitamidde mu byokunywa byentadde wante kuliko mwenge nze ndi musajja musiraamu sinywa mwenge njogera ndi mu maindi zange ttaano twawubisibwa bannabyabufuzi abefujjo bakyagulanya abeenoonyeza ebyabo Sanya muganda wange Sanya atawo otamidde ugambye tonywedde totamidde kati atawo otamidde kati mbuuza Sanya nga sina kugenda maaso wonna Kyagulanyi yakusiba Museveni yakusiba Museveni yagambe bwe yakusiba yakusibira ki ye misango giwaziza wagikola giwakiriza wagikola kale bwe wagikola Kyagulanyi yagambe obikole kati Sanya awo Kyagulanyi wefujjo eyenoonyeza ebibye emisango egyakusibisa gye wakkiriza Kyagulanyi agiyingirira muwa mpozi ng'owobujulizi nno yakugamba gikole n'ogaa nno wabyekolera bintu byo byebyakusibisa awo Kyagulanyi abantu abiriimu era mwesonyiwe bw'ogamba nti ebiwakkiriza bifute biriiyo kati Sanya sokodde mu sense ezizo sooka ove mu mwenge leka kunywa leka kutamira oli musajja muisiraamu toswaza ddiini ya buisiraamu Sanya leka kuswaza ddiini y'abajjajjaffe awo botamidde byogera byabi tamivu mwenge mwerere obadde onywa fulufiga akedde kuwa mwenge Kyagulanyi togenda kukulembera ggwanga tosobola bwoba tosobodde kutuyamba mu kkomera tubadde mu kkomera nga tuli akawunga ka prison nga tosobola na kujja kutukyala kale wulire mbadde eno ebintu ebiri kuliko gyensi byemanyi ne kale Sanya musajja watu ogenda kuswala bali mukokesa nayo ogenda kusasimayo gyogenda kudda waliwo omulenzi ono wakuba mwerabidde yali anigwe bayo kya paasi kuno kuno erinnya lye liganze musajja oyo Richard yali ani mwerabidde gwe bayo kya paasi kuno ne kuno kulaje namukola namulimba mbutugenda kuwa ennyumba emmotoka n'omulimu ne bamugamba avume Kyagulanyi mbu tosobola engero ono Sanya byali mu kwogera Kyagulanyi tosobola tolina kyomalako gwe bade tukolamu sente olaba toze tukyali ya luzira n'oli bye yayogera
Choka waite na kwezo na gaba nyime nyumba yange bajanyo jimpa emoka ange sinaji funa sende zange sinaji funa ndimo kubona abona mwanimbisa amazima galibuga nagogera ah ndairira wano sanya tibaina chibagenda kuwa kwebyo nayo bakusubiza twali nako nako tibagenda kukuwa oja kudda musense ezizonge tamiro likuvuddeko kulabiko tamide alia mutabani bonga ali bweru wagwanga omuguri ya molo kampia fenga tuli mukomera tuli akaunga akapulizo ni akakawa nga sosoba na kuja tuchalira olwaleyo kuza matulego msa nedda kuno yetu genda genda mpola ndino mukolo muteza nemuza mline iransa baka na katambi akalabe sanya sanyo badde musajja wa amanyi international you've killed your career you've killed your reputation sanya ensene badde kutendereza lwachi kubanga chagulanya kuwanise ensio na mawanga gonna bamanyi sanya muhajidin lwachi lwachi agulanyi kubanga badas tuleddoboozi lye namanyi sense twali omwana kubata sanya muhajidin gwene Olivia Rutaya mwe basabadde bamanyi kidwa ennyo nenga achikola yekchagulanyi sentamu kati olimu kwana ujeje mba omeke temberenge kubanga waguliddo omuchere ne pirao nechi ndabye kuna makuroni ne fibye nyama nga musanya alinga talanga kunyama obulamu bwe alinga talanga kumchere na pirao nga nwadde abana wadde bagenda makumi okuchalira abasibe bano nwagenda no busawo bwe michere no abuteeka yo bwa abasibe bano no busawo basukai no teko abasibe bano kati sanya tugamadde ali kaunga siganyo badoka lya nenga nabadde bachala wadde baleta emmere pozi omuga prison yebadde jiba badde bajileta atubogama mchagulanya ali wabweru mkwe ya gala agenda wabweru mguli ya mutabani we moto kampia ikambuze sanya oya gala chagulanya gano guli ya mutabani wa guli lewe sente za guli ya mutabani we moto ka azija za mwi wa msolo mtino ya kungani zo msolo na kwa ta sente zo mwi wa msolo na ya nazi guli ya mutabani we moto ka mutabani wa msolo vina wakula mlimoji bawalai wakula mlimoji Noshmani salimu sala kula mulimochi. Noshmani bali ku budget mukodomi wa Museveni lwaboga kula mulimochi. Noshmani bali ku budget ya gwanga. Ochmani atenga bali mu sente buwumbi na buwumbi bwa sente bali mukugabana badibuda. Bakula mu birthday. Kali chagulanyo kwata ku sente zeze yategeka. Chagulanyo yakolerera obukadde. Na okolerera na abana be. Kati ali kwa akaunti za abana besende zali ngatekayo abakolere ebyo balina okukolererwa okitegedde nasi niko mwana agenda osomere mu America n'agenda n'asoma kubanga yakikolerera kyagulanyi mu myaka gye kati yadda mu mizannyo yakola abaana babere bulungi ng'akaddiye abaana afuna alina sente z'okuwerera abaana mu America yamutwalayo asoma omwana nga yetaaga akamotoka akamutwala ku ssomero it's a necessity emotoka si kyakwejala bano kirawo kya kabinyo lwakuba abantu bamu oba tukyali mabega oba lwakuba bintu tukyatu akabita niko okubiraba ne kati kambabulire kino banange emotoka si kyabugagga era tokitwalanga mu byobugagga byo si kyabugagga it's a necessity kyetaago eyo ntambula nga bwe weetaaga ebigere n'emotoka bw'ogyetaaga kyetaago oyina okubanga oyina okutambula okuvaana okugenda wali n'ate nga tojja kusobola bigere kutambula nga wala oba ojja kutuuka nga leeti kati nga bw'ofunamu wano akatanoonyolanyolamu ya tojja kwanguwa emirimu ojja kutuuka mangu kati emmotoka kyetaago omwana yali agyetaaga eri bw'oba yagigula Chagulanyi siya yunitainza kainza gana guja mtuwanu mbotu kakubanga ndimu politics ndimu struggle nilote habana wangetipada mungu sanyu kakubanga na wawa latibasa nyuka wali sibiba limba kumila ya basiba Chagulanyi ine kumila jasibira awadea basibira magereo babu sabala awadea basibira kamu ocha uwa uba ya basibira edibute wawe gomba Ntimbadde mukomera lya Chagulanyi ngabalisa kawunga tukanga atabana abatwala mu America nabagulya ne motoka sanya damu amagezi obwongo bukole Omusago gwa fugu no Chagulanyi abadde agufuna mu sente pitiri nyo ngayambibwako mu sisi ne katana buli koti lwabadde tulya buli mwagizi wa nupu era wano nsinzira wano nensaba government eno buli mwagizi wa nupu Chagulanyi amukola ko mutwalo gwa dola ngagenda mbazungu nayo nona Uganda ya finance ya fenungi najo nona mbawanga gaba zungu tovola bangeze koligira Chagulanyi yajja ya soko tuchali ya gamba nti buli wetwe kalakasa mu koti chimu yamba natambula mbawanga gaba detanina tuka mu nga sindika yo bifana nyi byaffe ne baba nga bateke koligo kuba mongo kade mwako Chagulanyi yennyini byava mbigamo Chirunji sanda webali
ogambe chava mbigambo bya chakulanyi ntulumwe kalakasa makoti akwata ifananye byamwe nabitwala mbazungu nabali amwe sente nibateeka sanctions kuba amongo chilunji hasta muvudde yo sanya togera kudamu kalakasa tibateeka sanctions kwa amongo chilunji kastov de sanya tagwayala kudamu kola mu disente mukama yebali tagwayagenda kufo bwavu tagwayagenda kufanga mponga byoya tagwayagenda kutunda makaga agemagere tagwayagenda kubanga atambuza bigere handi sanya afude kwa badda kola mu sente kale fulu figa kufaki domu gambo kutale mu makuru ne sky soja ali ku kamera ga makadde mwaka kale ne olaba sky soja mwana abantu wala muno na kali ya za mwe stupid ya Jeruzira netumugamba munnange nakunge tukoze chinge tuyinze tulya twagala kudda weru natugamba nti muwoze omusango paka le munawangula government tusubira nti mubanga tono tujja kujiwangula nena agamba nti bye tukola mukocho okwekala kala okulaba nateka ebifaananyi byabasibe abazungu bali bambi engeri nga bambi gye batategera bifawa ne bawalirize okuteeka calling wa government era sinzira wano nensaba jeno muyo kaguta Museveni akalulu kwa 2026 ekibinja kino kyotadde ekyabantu n'abamu kubasigadde wadde bafuula nti bakyali bagumu ekkomera sirirabyemu mugumu nze abadde asinga okuguma era nga nabo bennyini bakimanyi bo bennyini abannuupu bakimanyi nti mbadde mpajiruwaga mundu mmenyi era kyagulanye okuva we navaayo nenjogera ebyo yasirika nasalawo ogwo mu mwangu sirisi ne mugamba nti ate tukolerako bya bufuzi naffe tulina abaana naffe twagala okuba obulungi era njagala okulabula kyagulanye akendeza omutima omubi gw'alina ndabwo ayagala okuba mbulamu obulungi naffe bwe twagala okuba mbulamu obulungi emmotoka etayitamu masasi gy'alina gavumenti eddembe lye yaleeta emirembe gye yalwanira wano gy'ayimirirako n'akikinala n'atandika okumuvuma n'alaganga w'atasobola naye ng'emagere waasula abasirikale abakuumawo ba gavumenti emmotoka gy'atambuliramu Joel Ssenyonyi abafuta agasasulwa ga gavumenti olwaleero ne bavaayo ne bakolokota gavumenti nga bw'erina okuvaako nga bo bali mbulamu obulungi kakati obuuza kyagula nti gavumenti egende emirembe gye yalwanirira wano gejjeno yoweri kaguta Museveni emirembe gye yaleeta mu uganda kyagula gy'akozesa n'ayimirirako ebantu abali mu kugamba nti oba emmundu eto ekiri eggaaza nekimala kituuka wano abamu uganda bagiddukamu twebaze olw'emirembe gavumenti gye yaleeta kuno Ebirabyo ovudde mu kkomera ndabyeko ovudde mu kkomera oba babira batu nabanagenda mu kkomera bwe nali sinnagenda mu kkomera nalina endowooza endala naye ate bwe mbadde mu kkomera nendaba kyennyongedde okunza nendaba ebintu nga bwe bitambula nti twali ebweru oba olyawo n'abavubuka bangi abali mu kategole yange abali ebweru abakyali ku byefujjo simanyi bobo nze najjangako ne pica ekizoozi nenetimba ebipande nyo akimanyi bulungi sky soja nangamba omusajja abeerewo muze yagende naye we tumala nga bobo wine asoosaayo ffe ne bakubaka amasasi Erekera ko echo egola. Mwanza nali naye ngagenda ko echo. Tugenda tukolo buvuyo. Gabira police amafuta unaona. Naye yageyira nakoza ne chibiriti. Kakati ono sky. Oye nyine nali naye. Echira. Chira lo. Kakati ka kumene. Se change 7. Abavubuka bangi wetugenda okulokola. Kuba abantu bangi bali mu bintu ebyefujjo. Abantu bangi abali mu kintu kye bali mu nga tebamanyi bulabe bwacho. Ekkomera ne waba kyagulanyi ne bamusuulayo wiiki emu asaba ekisonyiwo ku kyendabye mu kkomera kyali giteebyo aleekaana akisimanyi gavumenti naye ne babala bamuvuba ne bamuteeka ku kyembaddeko abantu abali mukunda ekaanira nti simanyi nakoze kikyamu amala omwaka gumu mu kkomera ne yeetowaliza gavumenti naga atuteese kambe mwavu ŋambye BSJ yakamala mu kkomera ennaku ssatu naye buli omu okumanya oba bagamba nti walungi lwaki tebamuleka n'amira emmere nabeera okumala omwaka mulamu naye buli ndabye ababaka ba paalamenti abakyavaayo ku nsonga zaffe olwaleero nga balaga nti BSJ alina kuyimbulwa nga kkooti gye bamutaddemu gye nabaddemu kitegeeza nti waliwo ebyana n'agaana buli kitongole atwogerera ku nsonga zaffe ne kkooti yamanye gye batekaolivia Lutaaya avudde ku ndagaano kubanga Olivia Lutaaya nze muwa amagezi kubanga ekintu kye twayingiramu olwedde emisango twagizza ate gavumenti nsuubira nti ali yagadde ebaayiro yeegule akkirize tukkirize tukwateganye gavumenti eri mu buyinza tusobole okuyambibwa amin werire kamere wa olidde amaliriza nga ze musensezi ze asoose n'ayiwa ebigambo bwe bamupakiddemu nti yogera kino bw'oba olya emmere yogera kino bw'oba olya emmere yogera kino gamba kyagulanyi atukulamu ssente gamba kyagulanyi ekkomera naye alibeeremu gamba kyagulanyi kino byonna bye bamupakidde musajja wattu abyogedde naye gye tumalidde
aze musensezeze bwategedde nti asigadde bwomu. Bamugambye Olivia tayagambye ye wa nupu aze mu nupu nupu ade erabirira abaana bamwe najjukira nti kituufu nupu ade erabirira abaana baffe. Nalo kagamba Olivia Lutaya avudde ku ndagaano. Mbadde nsabadde ku ndagaano tukolere gavumenti kubanga olwedde emisango twagizza twagikkiriza. Kale nkusonyiye essanya muganda wange. Nsoose ne mpalula ebigambo ne ngamba otamidde nsaba kunsonyiwa Sohaba. Nsonyiwa Allah ansonyiwa ebigambo bye nsoose okugamba Sohaba. Ntegedde neenenyeza bano egunsinze gunsingira ddala. Gunsinze ddala. Nsaba mwenna abalaba akatambi kano na mwenna abagenda okukala yonna gye munaakalaba mbe sanya tumusonyiwe. Tumusonyiwe musajja wattu ntegedde. Kibi kibi. Sanya olugambye nti Olivia Lutaya avudde ku ndagaano. Nimanya musajja wattu nti ali ku bunkenke, ali mu kutya, alina ekiwuggwe agamba baba nanzita oba nankola kati ali mu ekyo endagaano gye baamuteekako naye ndayira. Ndayira aganya banzaalo ow'emmere. Sanya bwe bakusuza muganda bwe bagenda bikuwa. Ogenda kuvaayo gwe kennyini Sanya. Ojje otugambe bye bansuubiza tebaabimpa. Baŋŋamba mpayirize Kyagulanyi nga tebyali bituufu. Ekyo mukirinde. Katumaleyo Sanya. Tachaina miaka ina mingi. Bali ya kuvya ya jeno. Baga ndo konsi baga jina bana babiri. No mchala wange. Twaitwe. Takusiba? Baga ndo konsi banga nino mchala mama Asumani na bana bange. Neka akati we bansiba, omchala we bansiba ati na ina akola chi. Ndoze mbera ne mulemerera. Mutabani wanga Asumani simanyi wali. Bangamba anti alabika alonda buchupa. Kakati we twali tugizaka politika febo na batwala ba mukomera nga basenda wo bene bikwe kwete bya je bisenda tuli kuzirolefu tadi kambuze muganda wange Sanya Kyagulanyi yasenda wagula politiyo gwo kyogeredde bine bikwe kwete bya jja twali mukomera Sanya Muhajidin ne mulabanga basenda omwali muguze. Mbo mwana wa alonda buchupa. Simanyi obo mwana wa kunupu taliyo. Tali mwabu bawelela kunupu. Simanyi ejo siri shua. Omuntu wa tuja kutegera. Jebija. Tusoe tuchirekezo tutinonye leza konye. Tuja kutegera. Omu mwana wa itawelelewa. Tuja kumanya. Tuchima amazi. Na Sanya muganda wange. Zinabu ogenda kuda musense zizo. Very soon. Ogenda kuda mwa nidebi ya kusibisa. Tula wafuru figa kutu na ina aga magala aga ako na agali kubu konye. Baku guli doba mele chijo uli mkulia. Utisubwe ya lumuganda wangi na hii. Nze ndayide Sanya jakuda musense. Kukula ma ayogele dachika bii na wako mawuku mulamu uguwa musibisa. Tupa demu kome ya bina mikuwe kutu ato wa neba senda u. Ulamu ye kuba golo. Tubadde mukomera ate munange we nagula ate ne basenda wo ani yasenda Kyagulanyi Lubongoya nupu ani sala government etuyambe tusaba buli kwe kikwatako tukyali bana bato bavubuka abasobola okuteeka ettafaali ku Uganda tusaba geno sale kadi full figure mwadde olupapula lwaba asoma lwaba ayogererako kuba furufiga naye asubira nno bubana atemerayo Sanya obukadde buna kale oba 10 furufiga ajja kutwalako naye obubiri obo busatu kana naye abalira awagamba singa batuwa yogera bubakuwa nango ntemera nko ntemera kadi ne furufiga naye ali mu ntemera ali ndo ntemera ye katubasabire tusaba genocide ne fast family yonna na mwenye zingide nyizu wabutayo gira mtu sechi no msala jino mwuzi kaine rugaba tusaba mama rupina nabaja tusaba ajati adija namialu tusaba speaker Anita Among'o tusaba na ulimu na Uganda inaso wolo kwati wawo kusonga za fe atu yasi tusebu ja kwa zika maiti nukukiri mungu kina wakusula kina wakubela nesawa zimotovude mungu sile kina wakutani
Sasa situganye komera B muganda wange kati nakutegedde kati nku ndogya nawe nga muganda wange sanye komera B ye naira chagulanye yazimbere komera yateeka abantu ebikumi bibiri mu kalumu kamu okimanyi nti ebulaya chagulanye jayagala tufanagane tujje ku musoro tufanane nga ebulaya buli muntu abane lumu eyiye buli muntu abane lumu eyiye erimu ekitanda elimu wakola B, A, B, C, D. Oshitagede, nga yeto ngu daina privacy. Ye, ngoo muntu. Oshitagede, buli muntu abane uwe. Kati chijia chitanga mwawe Uganda, musula mulu umwe mu, ebirwa deo, lia sagantu, biundane ne muberomu ne muwa suffocated, munane muingiza agarwade. Chagula niyabateka mwe mbela. Oba jeno mseve. Kati ola boge noda mu system nti chakulwanya ibi yakulwanya sabichalu osanze bichalu te vivangawo aga nzamukomera sirina umva ukomera ne sirina muntu gwe naligami nti bamusibe e komera bi homosexuality bisiyaga mukomera mu ebiri tubadde mu bulamu bwa basajja nga bagala basajja bannabo Mwa desanyo muzindalo. Zemaze. Mwa desanyo muzindalo agenda kubalabisa. Sanya agenda kubalabisa. Mu mwalo anyise bisiyaga. Chagulanyi navayo na agamba bana abana basoko okutebwa. Kati chagulanyi oli mulogo. Nisikiza chagulanyi mulogo. Abana basoko okutebwa. Batu gama tada walie bisiaga. Government ya kuno ni wakana. Abogeza polisi ni ba wakana. Omogeza maju kulaje na wakana. Nomogezu wa kuwa makomera na wakana. Mbutebidi iyo. Kati owa weye njini alimu ungaloza we. Yalimu baku bemisumari. Tino makomera walie bisiaga. Abasajja wagala basajja wanabu bubina. Sanya be msumali tata kubakubakube sarongo galaba asateli afayo kwecho nga yembero lusichijolo omujuzo kuli mukomera padam olide ayala basateli afayo wabula lisanya okubide government no kataga gobo singa nanga Museveni leba mwana wa mwana teli afayo kachagulani avunazi wakumakomera chagulani ayino kufayo kubya makomera nedda ani kino Museveni lwaki mwasibwa kubanga mwali mulwane enfuga embi ebyebiri mu makomera abantu okwisibwa nga batali bantu biveewo kyemwagala sanya sitekyo kakati era ovudde mu komera nga kyolwanira kikyaliwo kitegeeza omulamu ogwakulwanya nga gukyaliwo ne gwalolwanyisa aveewa ebyo biterere akyaliwo katujja kudda mu layini nkulaba ekkomera bi ebintu ebiri mu komera neetaaga kutuula ne binyonyolera emyaka ena kyenda bye mukukomera era kyekiri omuntu kyonza okusanga nomusanga n'asirika nonga nti mumuleke nasirika gyali naye yasirika tulabyeko kyetulabako abawagizi bannuku tubadde na mukomera ndowooza lya mirundi ebiri kuba tubaddeko ne mutoki ey'obwongo era twaniriza kiri ekyokuba nti baagala otutwalako ekyankwanzi eyo enteekateeka eyo tugyaniriza twaniriza enteekateeka okuyigira mu nteekateeka za gavumenti omuli parish development model n'ebirala sobolo kwekulaakulanya kubanga ngeri awe mutulaba tebereza omuntu amaze mu kkomera emyaka ena ndowooza kikyaba yaleka ffe twavaayo ngeri era tuli bano bantu banneekolera gy'abantu balina obulimu obutonotono kati mu
tubyandira mu banga tulotsolo ku beruzira kubanga mbutu futula lati tuba tuli mu banga okay ndachika ndo zange mutufune ko mugambo kwa presidential advisor sokat mami briefing yo madam esemba yo ndo leo ampozi nzokusoka ngena kwa bazomu kwemeza yo kwanga neba za balamuzi bakoti ya maje nja kwa baza major nja kwa baza ni captain okusoka radala bana barenzi bafu simu ya nali programu yangu kwenye kwa Kisoro TV wali usinde za guru mchala Dr. Aisha Kasolo alipo Kasolo aina sende za guru ziyari alanga okugala ninkubiriza abakyala okwettanira sente ezo kubanga Dr. Aisha Kasolo mukwano gwange nayogerako naye naye saasyagala kuwayo namba ye ngakimanyi bajja kikuba abantu bamaleko emirembe nasoma namba yange nengamba abakyala bagala okwetaba mu guro mukuba ku simu yange eno saamanya nti nabano mubafune enamba yange abali emuzira bakuba essimu yange ne banyonyola ensonga zaabwe naye nga mbabuuza mwe baani nga ngamaze saanya mu ID nemugagwa nangamba fibe baasiba olw'ebyobufunjo lyetwakola ebyobufuzi olw'ebyobufuzi natwala obudde okubawuliriza bampita eruzira naye amazima gali tisaagendayo basobola okwogera wano sigenze ko luzira kuleba ku baana wano wadde ennaku n'omulwa nsonga ki newala abantu okulowooza nti abana abaana mbawadde ssente oyo mbataddemu ebigambo saagendayo wabula bwe bankubira nagenda mu kkooti y'amagye nendaba abakulu bajeno ne kapitoni okumanya ensonga z'abaana zino zitambula bwe namanya ensonga z'abaana zino abaana bano balimu ebika bisatu waliwo abasi ne badda abapoliisi nababaka emmundu mukimanyi waliwo abaana be bajja e Tanzania baali basiwana abantu n'abapoliisi ne baddukira mu Tanzania waliwo nabana abaana abeeyo kyanga abakolanga amafuta ne baagala okwokya poliisi ne baagala abaana bano ba mirundi esatu ena kati omuntu aleero tamanyi baana bano bikolo bye baakola era tamanyi abaana bano bali mu katogole ki kati nze nawondako katogole eno era Muzeyi Museveni mwebaza okumpungiza n'obuvunaanyizibwa bwe yampa ate n'okunneesiga kubawe nagenda bwenamala omumanya ensonga zaabwe nga mmaze okuva mu kkooti kyebata investigation era kye mbagamba nti nemala kola kunoonya nagenda ne meeting omukulembeze w'eggwanga bwe namumitinga nasooka ku meetinga gyeno Sale Musale ne mmusaba ne meetinga gyeno David Muwos era naye mwebaza yansapootinga nemigenda nemitinga gyeno Yoweri Kaguta Museveni taata wange ne munyonyola ensonga ezo ne mmusaba Muzeyi kye baali tebamwawulira ze katogole z'abaana abasatu katogole z'abano abaali bekalakasa nga bookya emipiira nga baagala okwekumako omuliro kati ngono yeeyira amafuta yenna yeekumako omuliro ku poliisi namba ayogereko poliisi nabali abattanga abasirikale ne babba emmundu nabali be bajja ewa abayeekera bali be bajja Kenya be bajja mu Tanzania Mbale wawa kati abaana abo baali bamirundi esatu kati nze Muzeyi nasobola omwawulira era baki benjogera bangono yali ankubidde essimu bana bala bonna nali sibamanyi naye yali ankubidde essimu enagenda mu kkooti y'amagye omwali Olivia Utaya abaana babali asatu mu abali okuli ne babajja ekalanga era abaana babadde makomera ga njawulo wala babadde Kitalya babadde babali Luzira n'abali Samuel Muzeyi yankakasa n'angamba mwana wange abo ggoo beeyimiridde nkikwala lwakuba oli mwana wange abo bakuwadde naye nga womanyi nti kkooti esigala yeetengeredde ng'essimu ddamuzi twagenda mu kkooti ne tukola kye bayita bagiyita batya kale byebyo ebya Muhajidini Saanya katubikomyawo kasita mubitegedde leka tulinde kubanja bye bamusuubiza nga tebabimuwadde amaaso ku lutimba kabina ku ddongo bamugeye banamuteeka mu parish modoza alina mufula parish modola ayinogenako ekyankwanzi bonna byayogera bye bamusuubiza fika tubirinde amaaso ku lutimbe mukama ajja kuba nga tubitulaga nebinaava mu ekyo mweraba.